Kalebule asibya, Kalebule atta, Kalebule asuula mbizibu bingi. Lugero luno lutuukira ddala ku mukulu Frank Gashumba eyavuddeyo n'ategeeza nti emundu eyabadde ekozesebwa okubwa omukulu Pastor Rogers Bugingo y'emundu y'emu ebadde eyakozesebwa okutta omukulu Ismail Chuli, meaning omukulu Frank Gashumba aba alina kyamanyi era aba alina okujja n'annyonnyola ku bino ebigenda mu maaso byali mu kwogera, byali mu kutegeeza eggwanga mu kaseera ng'eggwanga lyebuuza ani atta abantu, gwe n'ovaayo n'obuuza n'ogamba nti emundu yakozesebwa okutta ono y'emundu y'emu eyakozeseddwa okkuba ono. Gwe obitegeera otya era gwe obyogera nga gwe ani? Kibuuzo muganda wange nange kye neebuuza, buli omu yeebuuza Gashumba bino abyogera ng'ani? Baganda bange abantu abamu bagenda kwesuula mu buzibu nga balaba, abantu abamu bagenda kwetta nga balaba. Gashumba oba ssaako kumuuza ku mumwago, oba ssaako kumuuza ku kimwakyo Gashumba, ebintu ebimu ogenda kukyejjusa ffe tukugamba wano. Gwenzo biraba ng'ebya just naye ogenda kwejjusa Gashumba. Weewumuze wukasajja ggwe, obusiru bw'ogenda oyogeza. Oyinza olowooza nti oyogera bakuwaani ensi ekuwaani, naye bino byogera bigenda kulikoti. Ensi eri mu kwebuuza batta abantu baani, bakuba abantu abasasi be baani. Gw'ovaayo oyasa mambo osimanya ng'emundu eyatooli, mpozi nga gwe obasindika nga gwe obatta, gwe oba mu nkwe. Nga gwe emundu eyo gw'ogiyina, era twagala bakwate bakubuuze emundu gy'otegeeza okuba nga ye yatta omukulu Ismail Chuli yaani era yabadde ekuba Rogers Bugingo amasasi. Emundu twagala poliisi ekwate ekuggyeko obujulizi, otubuulire emundu eyo yaani era ani agivunaanyizibwako. Enteekateeka z'okwaniriza pulezidenti w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine okumukima Entebbe Airport olunaku olw'enkya, ate munnange zigenda musajja ono kubanga bannayuganda balina ebibuuzo. Bannayuganda beebuuza ani abatta, ye yavuddeyo n'ategeeza nti nga emundu ezitta abantu bano agimanyi era y'emundu y'emu yeyakozeseddwa. Ensonga eyo twagala poliisi gikwate n'ekintu kisajja kikulu nnyo. Ensonga eyo twagala poliisi egirambike bulungi, ensi etegeere ani atta abantu era ani abatuma okutta abantu. Bw'obanga Gashumba akirinamu omukono, Gashumba akwatibwe, Kalebule gw'agenda ayogera amunnyonnyole bulungi eggwanga oba amunnyonnyole abantu, kubanga abantu twebuuza bani babakwata emundu ezikuba abantu. Gashumba yavudde n'atutegeeza nga emundu ezikozesebwa okutta abantu y'emundu y'emu. Ani alina emundu eyo eri mu nnyumba ya Gashumba mwe bagijja eriwa? Kibuuzo baganda bange, omanyi baasamayasama nnyo, naye okwasama gye kunaabatuusa tebajja kwagalayo. Gashumba nga lwensi abantu nga bakunnyonnyodde, abantu nga bakubuulidde, kakati ogenda tunnyonnyola emundu eyo yaani era ani abeera n'emmundu eyo gye batugambye nti yakozesebwa okutta Ismail Chuli y'emu yabadde ekozesebwa okutta omukulu Richard. Kakati twetaaga otubuulire ani avunaanyizibwa ku mmundu eyo era emmundu eyo yaani? Bannange baganda bange bibuuzo nga mwe mwebuuza, ensi yonna bwe yeebuuza era buli omu bwe yeebuuza. So twagala questioninga Frank Gashumba awamu n'abasajja be batubuulire ani anyini mmundu. Ensi gwe yagala okumanya kubanga ye Gashumba yavudde ni kamera n'ategeeza nti emundu y'emu. Kakati emundu weba y'emu yaani ani agivunaanyizibwako era lwaki Gashumba ye akimanyi bulungi nti emundu eno y'emu? Ze questions zetubuuza zetwagala okumanya nga bannayuganda, si mu bubi naye akamanyiro kagenda kusukka. Myaka 10 bajja kukwata. Ekyo nkikubuulidde Bugingo. Abo bonna be wagula bakuwagire gwe pastor. Let me tell you the fact. Insite gwawo. Nebwe giriba myaka 10. Pastor Bugingo nebwe giriba myaka 10 bajja kukwata.
Ekyo nkikubuulidde bugingo. Abo bonna be wagula bakuwagire gwe pastor. Let me tell you the fact. Ensi teggwaawo. Ne bwe giriba myaka 10 bugingo oliyingira kooti. Nkikugambye. So obubaddi bwammwe. Obubaddi. Bwemuzannyaza nnyo obwo bugingo. Ne musetinga obubaddi. Temubunteekamu. Temubunteekamu. Nze nkolera nsi. Sikolera family, nkolerera nsi. Nze nyimiriddewo ku lwa mazima. Era amazima gali nfuula ow'eddembe. Nze nkolerera Katonda. Nkolerera Katonda. Kakati obubaddi. Swara Gashumba. Gashumba yasumaki. Franka Gashumba agambe nze ekyokukola. Gashumba alina diguli. So pastor. Ne bw'olisasula abantu 13. One time I know that. Olirinnyako mu kooti. Nonyonyole enfa ya Richard. Ekyo nkimanyi. Ne bw'oligula ensi eno n'ogimalayo. Nze ndi ku mazima. Nkolerera ggulu. Sikyakolerera bantu. Nze junior, I stand on truth. Ne bwe mba nyimiridde bw'omu. Nze nyimirira ku mazima. Ne bwe mba nga nyimiriddeko bwogu. Nkolerera Katonda eyantonda. Akati munnaye nze ne bwe munaatuula eyo ne muteesa mu nzite. Manyi era mutuula. Kwa mwali mulowooza nja bawagira mu bubaddi bwammwe. Ezo sikuliputiza mmwe. Muzizzeeyo. Ebyekisirusiru. Why did the car leave the crime scene? That's the first question. Mwe yatuuka mu ddwaliro ne bamuwa olugoye olulala. Tubuze ba doctor bali ku duty. Hariawo. Where is the Mulago report? Eraga ebiwundu. Ebyo mu byogeza abataasoma. Ebyo Gashumba mujja byogeza abakyanoonya ssente. Abateerooleza abaloza teeseekoma wano. Uganda tekoma wano. Uganda ekyeyongerayo. Uganda yeetaaga abantu abayimirira ku nsonga. Aboogera amazima baweddewo. Ebyo wali ozo bigamba omugenzi muzaata. N'atakuviirayo. Ebyo wali ozo bigamba omugenzi kaliisa ebyo. Bamwagala nnyo esente kuyiwawo omubiri. Sente. Nze temumanyira manyira. Nze teri afuga. Nze mirundi junior. Atatiisibwa, atatya kufa, atajogebwa. Zekolera ggulu na Katonda. Temukiddangamu bajozi mmwe. Botoddeeyo. Ani gwe mugulira ndawe yammwe. Soga, ebyomugeri byogezi bali ba TikTok. Soga, Kagashumba kawandika script. Gwe Gashumba gwe osa, gwe director, gwatayagala okutubuulira. Sijje mukambwe nnyo. Yinza atagambwako, atakoonwako. Kati mujje munzite nga bwe mwatayisima. Mbwe mondo eyatayisima yeyasse. What is in common? Abasoma. Kati kamba yambe ku psychology. Bwe kibange mundu eyatayisima. Ye yakozesebwa wano. What is in common? MK project it is in common kwa neisi bali mwagezi wa MK. Ani nyini mundu eno. Waliwo munene agigaba ne bagikozesa ne bagiza. Kansirike. Let me stop there. Kwanze ngomu kugumu psychology nandi bayambi. Yati munanwa walaji. Ngati munanwa walaji. Negobye. Family najegobyemu. Namanya nyenda gachusa. Baloya bange bazze. Mbagire muddala obujoozi obwo. Mwagala kunfuga. What go to my head? Ndi wa gwanga. Ndi wa family. Ndi mulangira.
mba nasomera ki bwe mba nagenda ku ssomero naye abo bonna be wagula bakuwagire gwe pastor. Let me tell you the fact. Ensi teggwaawo ne bwe giriba myaka 10 bwe jingoli yingira kooti nkikugambye. So obubaddi bwammwe obubaddi bwe muzanyaza nnyo obwo bujingo ne musetinga obubaddi temubunteekamu nze nkolera nsi sikolera family nkolerera nsi nze nyimiriddewo ku lw'amazima era amazima gali nfuula ow'eddembe nze nkolerera Katonda Tagati obubaddi swara Gashumba yasoma ki Franka Gashumba agambe nze ekyokukola Gashumba ina diguli. So pastor ne bw'olisasula abantu 13 one time I know that olirinnyako mu kooti nonyonyole enfa ya Richard ekyo nkimanyi ne bw'oligula ensi eno n'ogimalayo nze ndi ku mazima nkolerera ggulu sikyakolerera bantu nze junior I stand on truth ne bwe mba nyimiridde bw'omu nze nyimirira ku mazima ne bwe mba nga nyimiriddeko bwogu nkolerera Katonda eyantonda akati munnayize ne bwe munaatuula eyo ne muteesa mu nzite manyi era mutuula kwa mwali mulowooza njabba wagira mu bubaddi bwammwe ezo sikuliputiza mmwe muzizzeeyo ebyekisirusiru. Why did the car leave the crime scene? That's the first question. Mwe yatoka mu ddwaliro ne bamuwa olugoye olulala tubuze badokita bali ku duty. Where is the Mulago report? Iraga ebiwundu ebyo mu byogeza abataasoma ebyo Gashumba mujja byogeza abakyanoonya ssente abateerowoleza abaloza teeseekoma wano Uganda tekoma wano Uganda ekyeyongerayo Uganda yeetaaga abantu abayimirira ku nsonga aboogera amazima baweddewo ebyo wali ezo bigamba omugenzi muzaata n'atakuviirayo ebyo wali ezo bigamba omugenzi kaliisa ebyo bamwagala nnyo esente kuyiwawo omubiri sente nze temumanyira nze teri anfuga nze mirundi junior atatiisibwa atatya kufa atajogebwa zekolerera ggulu na Katonda temukiddangamu bajozi mmwe botoddeeyo ani gwe mugulira ndawe yammwe soga ebyomugeri byogezi bali ba TikTok segae Kagashumba kawandika script gwe Gashumba gwe osa gwe director gwata yagala okutubuulira sije mukambwe nnyo yinza atagambwako atakoonwako kati mujje munzite nga bwe mwatayisima mbwe mondo eyatayisima yeyasse. What is in common abasoma kati kamba yambe ku psychology bwe kibange mundu eyatayisima ye yakozesebwa wano. What is in common? MK project it is in common kwa neisi bali mwagezi wa MK ani nyini mundu eno waliwo munene ajigaba ne bagikozesa ne bagiza kansirike. Let me stop there. Kwanze ngomu kugumu psychology nandi bayambi yati munanwa walaji ngati munanwa walaji negobye family najegobyemu namanya nyenda gachusa baloya bange bazze mbagire muddala obujozo obwo mwagala kunfuga what go to my head zindi wa gwanga ndi wa family
ndi mulangira mba nasomera ki bwe mba nagenda ku ssomero netuula Makerere nekola siriya 6 nga Gasumba atalinnyanga ku ssomero yalina okupa bye nnina okwogera then mba nasomera bwerere nga bebe kulu atalina diguli yabuulira nze kyekizibu ekiri mu Uganda abatasoma be babuulira abasoma nomuga Gasumba wasoma ki tamanyi na kusongola penso gwe Gasumba omanyi byabuwemu na muwalawo byoboddamu byamabala bye mumanyi va mu bintu bya madda byotategeera akagala nnyo sente tebwagala kukola kalina woofiisi awo ku industry yakakola ki kalinga kaloli akeera mu kibuga afuluma kibuga ekituduute gwe wacha wewe wacha idiots zimwe abansomesa abadde baluza taata wajja mugambako tasobola kundagira omwe akuba munne omwana kutta munne kemukwatako addanga kemukwatako obusungu bwe mwinako. You want to destroy my businesses? Omutameevu ayagala kwonoona kaliya ya namwe bakadamba mbabuliranga amazima omuwalabu taliraba waggulu omuwalabu buli lunaku aŋŋamba owunya ate pastor Bugingo n'egirira myaka 10 bajja kukwata ekyo nkikubuulidde Bugingo abo bonna be wagula bakuwagire gwe pastor. Let me tell you the fact ensi teggwaawo ne bwe girira myaka 10 Bugingo liyingira kooti nkikugambye. So obubaddi bwammwe obubaddi bwe muzannyaza nnyo obwo Bugingo ne musetinga obubaddi temubunteekamu nze nkolera nsi sikolera family nkolerera nsi nze nyimiriddewo ku lw'amazima era amazima gali nfuula ow'eddembe nze nkolerera Katonda Tagati obubaddi. Swara Gasumba yasomaki. Franka Gasumba agambenze chokola. Gasumba ina diguli. So pastor. Nebulisa sura abantu 13. One time I know that. Olirinnyako mu kooti. Nonyonyole enfa ya Richard. Ekyo nkimanyi. Nebo oligula enseno n'ogimalayo nze ndi ku mazima nkolerera ggulu sikyakolerera bantu nze junior I stand on truth ne bwe mba nyimiridde bwomu nze nyimirira ku mazima ne bwe mba nga nyimiriddeko bwogu nkolerera Katonda eyantonda. Akati munaize ne bwe munatuula eyo ne muteesa mu nzite manyi era mutuula kwa mwali mulowooza njabba wagira mu bubaddi bwammwe ezo sikuliputiza mmwe muzizzeeyo ebyekisirusiru. Why did the car leave the crime scene? That's the first question. Bwe yatuuka mu ddwaliro ne bamuwa olugoye olulala tubuze badokita bali ku duty. Where is the Mulago report? Iraga ebiwundu. Ebyo mu byogeza abatasoma. Ebyo Gasumba mujja byogeza abakyanoonya ssente. Abateerowooleza abaloza teeseekoma wano. Uganda tekoma wano. Uganda ekyeyongerayo. Uganda yeetaaga abantu abayimirira ku nsonga. Aboogera amazima baweddewo. Ebyo waliozo bigamba omugenzi muzaata. N'atakuviirayo. Ebyo waliozo bigamba omugenzi kaliisa ebyo.
bamwagala nnyo esente kuyiwawo omubiri sente nze temumanyira nze teri anfuga nze mirundi junior atatiisibwa atatya kufa atajogebwa zikulirya ggulu na Katonda temukiddangamu bajozi mmwe botoddeeyo ani gwe mugulira ndawe yammwe soga ebyongeri byogezi bali ba TikTok soga Kagashumba kawandika script gwe Gashumba gwe osa gwe director gwatayagala okutubuulira sijje mukambwe nnyo yinza atagambwako atakoonwako kati mujje munzite nga bwe mwatayisima mbwe mondo eyatayisima yeyasse what is in common abasoma kati kamba yambe ku psychology bwe kibange mundu eyatayisima ye yakozesebwa wano what is in common MK project it is in common kwa neisi bali mwagezi wa MK ani nyini mundu eno waliwo munene ajigaba ne bagikozesa ne bagiza kansirike let me stop there kwanze ngomu kugumu psychology nandi bayambi yati munanwa walaji ngati munanwa walaji negobye family najegobyemu namanya nyenda gachusa baloya bange bazze mbagire muddala obujozo obwo mwagala kunfuga what go to my head zindi wagwanga ndi wa family ndi mulangira mbani nasomera ki bwemba nagenda kusomero netule makerere nekola siria 6 nga Gashumba atali nyanga kusomero yayina okupa byenina okwogera then mbani nasomera bwerere nga bebe kulu ataina diguli yabuliranze kiziwe kiri mu Uganda abatasoma be babulira abasoma namuga Gashumba wasoma ki tamanyi na kusongola penso gwe Gashumba omanyi byabuwemu na muwalawo byoboddamu byamabala bye mumanyi vambi tu bya madda byotategeera akagala nnyo sente tebwagala kola kaina office awo ku industry yakakola ki kalinga kalori akera mu kibuga afuluma kibuga ekitudute gwe wacha wewe wacha idiots zimwa basomesa abadde baluza tata wajja mugambako tasobola ina office awo ku industry yakakola ki kalinga kalori akera mu kibuga afuluma kibuga ekitudute gwe wacha wewe wasoma ki tamanyi na kusongola penso gwe Gashumba omanyi byabuwemu na muwalawo byoboddamu byamabala bye mumanyi vambi tu bya madda byotategeera akagala nnyo sente tebwagala kola kaina office awo ku industry yakakola ki kalinga kalori akera mu kibuga afuluma kibuga ekitudute gwe wacha wewe Kalebule wa mukulu Gashumba agenda musibya byonna byakola twogera omujjukiza nti Kalebule agenda kumusibya byonna tagenda byagala era ekinaddako tagenda kukyagala oyo Kalebule gwagenda akola gwagenda atambuza phone gwagenda atambuza yagenda okubanga amusibya omukulu Frank Gashumba takyalina kyagamba gwanga era twongera omujjukiza n'okumutegeeza nti bannayuganda bamuguddemu era ng'ono ayina kyamanyi ku ttemu erigenda mu maaso mu ggwanga kubanga yategeezeza nti ng'emmundu ezikozesebwa okutta abantu bano eyakozesebwa okutta Isima y'emu ku yakozesebwa okutta Jjajja Uchuli ye ebigambo abijjawa yoyo Kalebule agenda okubanga amusibya so baganda bange Gashumba mwegendereze ayinza okubanga alina omukono munene nnyo ku bigenda mu maaso mu ggwanga lino ku ttemu erigenda mu maaso mu ggwanga ayinza okuba abimanyi kwasobola kuva n'ogamba mbu emmundu etta bano nze ngimanyi biki nga tokirinaako evidence era meaning wabeerawo kyomanyi ekyenjawulo so baganda bange
ebigambo byebyo byebyo binyinza bagamba nti ye omukulu Gashumba yeetaaga kusibwa n'ebisumuluzo ne bisuulibwa mu ttooyi okusinziira ku nno kasasiro gwali mukola.